atemwatu engeri bo abazungu jebakiriziganyiza mu nsonga atemwatu ezebisiyaga ate kyaddaki yadde mu ggwanga erya Uganda ebikolwa ng'ebyo ebyobusegu n'obutumbavu atemwatu tetubikiririzamu naye bavuddeyo ate nabo ne bateeka attention ku mukyala speaker Anita Among bwe bavuddeyo ne bagamba nti kituufu ebisiyaga mu nsi yammwe ey'eggwanga erya Uganda tebikirizibwamu naye nga ekituufu kyo kiri nti lwaki atemwatu ensonga eno mugikuliriza nnyo mu Paalamenti okusinga ensonga bulijjo abantu zebarazinga omuli ekiwamba abantu atemwatu kwotadde n'okuwamba abantu abali mu opposition ey'eggwanga erya Uganda atemwatu etwalibwa omukulu Mr. Bobby Wine. Konsani eno yabadde evambantu ab'enjawulo naddala mu community ate eziri eri mu Bazungu kabagamba nti baspeaker bagezaako okuraisinga ensonga y'ebisiyaga mu ggwanga erya Uganda era nga bagiwadde ne flow ku Paalamenti naye ng'ate watunulira ebikolwa ebyokwokya abantu paasi ate mwatu byo tebabitunulidde naddala ebiviolatinga human rights. Ekituufu naffe nga ku Progen Media ensonga eno tugitunulidde ne tulabira ddala nga bano abantu kye boogerako angafe Progen Media nafe tetukiririza mu nsonga za bisiyaga era nga mu ggwanga erya Uganda tusaba Katonda tuteekeko omukono gwe ogw'ekisa tuleme kubanga atemwatu ensi yaffe eyingiramu ebikolwa ng'ebyo ebyobusegu naye ate Paalamenti nayo einogolokoka lwaki kino bakibuukidde nnyo okusinga n'ebirala atemwatu ebize bibeeramu ekiwamba bantu okutulugunya abantu nga byo ne wovaayo okubyogera ako atemwatu akazindalo bakajjako bujja oleme biyisawo tuwendowozayo wanaku Progen Media.